Atimotu embeera y'omukulu General Katumba Wamala yeyongedde okwata wansi ne waggulu oluvannyuma ate olw'okumusalako nga bagezaako okumukukusa bamufulumye eggwanga erya Uganda olw'embeera gy'alimu essaawa zino naye ng'ate takkirizibwa kufuluma. Ku PROJOURN Media nagamba video sooka nga n'ogilikinga atimotu n'oba ng'ate ogiwulira mpaka lw'eggwako oluno commentinga endowooza yo kafulu kanta wanyamuko na ye tekajia kunemesa bawa update wivanyuma lwa sawe mo na gamba Jordan, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda abali wali e Dubai, e Qatar abali e Saudi mwebali kubanga ate mwatu kumukutu kwemuli sawa zino amawulire agagezaako kwetolola na dala social media okuyita mu ba bloggers na dala omukulu kojja omugezi ne Fred Rumbuye ge mawulire agetololera kumukutu General Katumba Wamala kigambibwa kuba nti ate omukulu ono babadde bagezaako okumukukusa bamufulumye eggwanga erya Uganda bamutwale saidi zawali Malaba mwise Malaba agwe mugwanga eri Kenya olwate bamujjawo omukulu ono haina visa oba haina citizenship saidi zawali mugwanga eri America bamutwale ejo asobola kubanga ate awona ekibambulira n'okuwona kye bayita house arrest kyazabaddemo ebbanga atenga mwatu n'embeera gyalimu sinnungi kigambibwa kuba nti Katumba essaawa yonna alina obuzibu alina bingi nnyo bye bazze bakola ne government era mu mbeera eyo kyovola banti abakulu bano balina bye bamwagaza ate mu kubimwagaza embeera gyalimu sinnungi ate Tebamukiriza kwetaaya nga bw'alina kwetaaya kyovola banti ebbanga eriyiseeko na ofisi ye eya waxi bazze ba complaining nti omukulu takyalabika olw'ensonga nti yali under house arrest ng'omukulu tavaayo waka okusinziira kojja omugezi entunga bino oluusi mwatu bibeerawo naye abakungu nga bano abantu engeri gye batabawa attention ebizibu bingi nnyo ebibatuukako ate mwatu nga teri ayinza kubayamba babakozesa ate ne babakasuka ebbali olw'obuzibu ate ne buba ng'ate bweyongedde so mu mbeera eyo so omukulu General Katumba Wamala fe tulinze ebiva ku side ye naye ng'ate mwatu yeyembeera essaawa zino bweeri nagamba subscribinga onyigena akade osobola okuba ng'ate update zonna ozifuna bulungi nnyo.